N'omusajja n'akulembeza ekigambo kimu bibiri mukyala wange kimu bibiri mukyala wange ngenda kubagamba nti naye ayina engeri gy'atamamu ngenda kugamba nti ande anaatera okuba ng'atamamona fe abakyala abasajja batukwana oba bajja mu bulamu bwaffe nga twetaaga mirembe essaawa eno omukyala kondishoni gy'alimu yeetaaga mirembe naye ate gwe omusajja otandise okuba ng'omupressuringa omugambo kino omutaddeko ebbuba mu butuufu ery'ekisiru essaawa eno otuuse n'okuwayalinga amasannyalaze ewaka gw'otamanyi nti naawe gwe kennyini gasobola okukuba n'ofiirawo gwe kennyini gw'omanyi nti gasobola n'okuba mukyalawo n'afiirawo olw'okuba olina insecurity omuntu buli w'obeerawo nga teweesiga mukyalawo ngenda kukugamba obufumbo obuba tebugenda kutambula bulungi kubanga okimanyi bulungi mukyalawo talina yonna gy'abaliga lwaki oba tomwesiga gwe lwaki obeera oyogera nnyo ekintu nti mukyala wange nnina omukyala nnina n'omwana mona ye yakugamba nti vaayo ewa mukyala we erwando gye bannange mulekerengaawo tukuba bakyala bammwe w'oba nga wali oyagala nnyo mukyalawo lwaki wali omulekawo lwaki wavaayo erwanda n'ojja gye ndi kitegeeza nti omukyala wali tomwagala lwaki oba omujuliriza n'omugamba nti ono mukyala simanya biki biki brabrabra lwaki tokwata ekkubo n'oddayo ewa mukyalawo bannange si kwe kuno okwagala omuntu gwakwayina okuba ng'ayagalamu omuntu fayini tukitegeera nti oyagala nnyo mwona naye ate not in this way olw'ensonga ogenda kumuteekako pressure atuuke n'ekiseera okuba ng'aluzinga omwani omwana we osusa ande munaye bwe bwandikomye ekintu okisusa wadde omukyala omwagala naye ate munnange ngenda kugamba nti osukka nnyo era nga ngenda kugamba abakyala eby'ebintu tebabyagala wajja mu bulamu bwe nga yeetaaga mirembe kati gw'oba tomuwadde mirembe ani ayinza okuba ng'agimuwa essaawa eno tugamba nti oli mu kuba ng'oprotectinga mona toyagala anything bad happens to her naye ate gwegana amasannyalaze gw'oli mu kuba ng'otambuza watya ng'enkuba etonnye omukyala ono n'agakwatako ne gamukuba n'afa the same time watya naawe kennyini we gakkuba munnange noofa waliwo ebintu bye tukola naye nga tetusoose kuba nga tulowooza kati kye kino ante kyali mu kuba ng'akola ali mu kukola ebintu alowooza protectinga mukyala we mona naye n'atamanya nti asobola n'okuendinga apu ng'amuluuzinze kati watya nga n'omuntu azze nga si ezera nga muntu mulala amasannyalaze gano munnange ne gamukuba olw'okuba gwe ande olwa insecurity yo nti omukazi bajja mukwana maidiya bannanga ate nammwe mulekere awo okuba nga mututama essaawa eno otuuka n'okwogeza omukyala ebintu by'abadde tayagala kuba ng'akugamba atuuse n'okukugamba nti this is my house w'okolera bino olina okusooka n'osaba permission naye nga yandibadde tabikugamba naye gwe n'omugamba I have a wife in Rwanda why did you leave your wife era nga n'ebino abasajja batera nnyo okubikola n'agamba gw'ompisa bubi nnina mukyala wange w'oba nga mukyala w'omulina era ng'omwagala nnyo lwaki oba toddayo gy'ali nti ondaga nga bw'onjagala nnyo ng'ebintu by'oli mu kuba ng'okola bisobola okundeetera obuzibu nsobola n'okufiirwa obulamu bwange essaawa eno ande wanaaba teyeeterezeza ŋŋenda kukugamba yandi endinga apu nga mona amukyaye era nga ŋŋenda kugamba abasajja abatera okuba n'ebbuba ng'erya mona weeriti ebiseera ebisinga obufumbo nno munnange tebutambula bulungi era bake endinga apu nga baawukanye buli muntu yenna ayagala mirembe oba tewadde mukazi mirembe ani anaagimuwa mwana muwala saara ogamba otya denis emitiyana ogamba otya mukwano mary kay mastore nairobi namas mastore saudi nore saudi ogamba otya olive ogamba otya bebi wa samuana priet ogamba otya mase saudi ogamba otya honesty from saudi ogamba otya sharon nakunda jacklini ogamba otya agnes kenya ogamba otya muhaira winston ogamba otya mrs hadija ogamba otya sara ogamba otya nanyanzi oyo naaba maama wange nanyanzi shadia esaudi ogamba otya beke dubai dana josephine esaudi bujubuju esaudi nango bifederesi esaudi ndiboogeza
Lydia Ogambota, Hadija Saudi, Mrs. Hadija, Joanna Ogambota, Charisima, Anete Ogambota, Patricia Saudi, Metrini, Naevale, the Saudi, Nabalala, Bagalanya, Batuange, Mumuka Mavankumide, a younger two for day, two secumana, Wala, Talese Mukwana, we are so good, younger Mianisa, and Murani the Kokurutaro, Walim, Nanga and Akugamat, and one of your Fedino. Kubanga tujie kiendeleza. Kubanga kate saa wenu, obadde tomanyi bintu byakalugu kalenzi. Olaba mukwano gwo agenda kutandika kuyingiza mu bintu ebyeddogo. Ate nga kyolina okumanya, ebintu ebyeddogo tebiwangala. Bisobola okukolera kakatono, naye ate munnange nga byayonoonese, byonooneka bubi. Era ng'omusajja yakitegedde nti omuloga. Mayidiya, tosobola na kubanga webaka mu nyumba ye. So, Grace choyina okukola kiri kimu. Kanyampisa. N'ekyokubiri, weesigwe mwami wo. Naye mwonootunula nti ontika ogenda ologesayo mu asobole okubanga akwagala. Mayidiya, ngenda kugamba, weerimba omusajja w'obanga okumwagala tewasooka kumuloga. Bino byonna ogenda kubanga omala bya mu bulago. Tulabye abakazi bangi abagenze ne baloga naye baendinze apu nga bakaaba baendinze apu ng'ebyo ebirogo byabwe bimaze okuba nga bibaddira. Waliyo n'omuntu gw'ojja ogenda okuloga nga mwana tutalogeka omuloge eddogo eryo limale likuddire. Kati oba ofaaki n'ensi okugamba nti munnange koologe. Twegenderezenga nnyo egyefuula mikwano gyaffe n'amagezi ge batuwa. Otherwise bayinza okutubbika mu kinnya ne tuendinga apu nga tufunye obuzibu ate nga naffe tufiiriddemu awo. Kubanga nze ng'omuntu sisapootinga muntu kuloga. Gwe kanyampisa nabikolwa. Ekyokubiri, omusajja w'olaba ng'omusika tojja. My dear, it is better ne weeyongerayo. Bana bangi abavudde e Uganda nga balabye babadde mu relationship n'abasajja ebintu ne bitatambula bulungi n'agamba owange kanzireyo ka ngende Saudi nsobole okuba nga ntetenkanya obulamu. Zanyi okugamba nti weesibe ku musajja. My dear, atakwagala ne wono omuloga ne wono okola ki ojja muloga for 5 years oba 10 years amala akwate ekkubo addeyo ewa mukyala we onoowulira otya nga tokyali naye nga ne buli kimu kyonna kimaze okuba nga kikuvaako. So omwana w'obuwala Grace kyenkukutira kiri kimu togendera ku magezi ga mukwano gwo w'abasayima aganye kwate ekkubo osobole okubanga omwenenya naye okutrayinga eddogo. Maidia tojja kubanga oyagala ebinaavaamu naye nga tuvuddeyo tuzze ew'omukulu Saima otadde n'omwana w'obuwala Malaika amugamba lwaki okkiriza Ezera okujja okubeera wano. Naye mu butuufu waliwo abantu b'otunuulira nga bo tebayiga nga ye okuyiga kwe ayina kuba ng'ali mu ntaana kati ye Saima. Saima agaanye okutegeera Ezera. Simanyi kiki kyayagala Katonda asooke kumulaga nti Ezera muntu mubi naye Saima taliyiga niwe banaamuziika nga mulamu. Saima tasobola kuba ng'ayiga. Otuuke n'okugamba nti nteekawo omukono gwange baguteme olwa Ezera mbu tasobola kuba ng'atta ensiri. Maidiya, omanyi Ezera kiki kyalina mu mutima? Ngenda kugamba nti Katonda yatukweka emitima olw'ensonga. Katonda singa yasinga yatulaganga emitima gy'abantu singa buli omu takyalina nti ono mukwano gwange olw'ensonga omuntu kyaba akupulaningira oba tokimanyi kati ye mukulu Saima. Era nga Malaika amugambye omuntu waabanga yalimu mu lukwe olw'okumpamba lwaki mbu tasobola n'okutta ensiri munnange tasobola kubanga agitta awo shiwa ayo w'oli kizuula nti ebintu ebyo byonna yabirimu. Saima, onajjusa ebigambo by'obadde ng'oyogera naye nga Malaika atugambye nti tagenda kubanga ava mu gana amaka nga tannaba kuzuula. Era na buli muntu yenna ayagala okukola Saima ekikyamu agenda kubeera wa mu protectinge paka w'anaakwata ekkubo n'afulumagana amaka nga buli kimu kyonna kimaze okuba nga kiggwa. Omusota gumaze ne guyingira mu nnyumba ya Saima. Kiki kye gugenda okuba nga guzzaako? Kubanga gwe tugumanyi buli kintu kyonna ekigusemberedde mu maaso gwagala kubanga gukibojja. Ye mukulu Ezera, ye mwavu, ye saabenzi, ye muli w'enkwe.
ye muntu omubi. Bannange mwegenderezenga nnyo abantu be muyita mikwano gyammwe. Naye nga tte mu Dubai, Oman, Uganda, abantu be Uganda mugamba mutya, Saudi mugamba mutya, abaana be Abdubi mugamba mutya. Kansuubira nti muli bulungi. Qatar, Bahrain, UK, America, bannange nsiima nnyo obuwagizi bwammwe bwonna. Ne mujja ne mulaba reviews zange and reactions. Era ngenda bagamba nti obudde bwammwe si butwala for granted. Era mbagala nnyo omukama abampeera ebirungi byereere era nga mubeere bulungi.